Museveni omusajja omunyalwanda w'eddengalo yajja muno mu ggwanga lyattu ng'agobwaya z'amasannyalaze alabe wajezigwera ono bwe yatuuka mu ggwanga twamwaniriza twamubudaabuda twamuwa ekyokulya n'ekyokunywa kumbe tuli mu kweyolera kabwa kati kali mu kutuluma nteega Museveni oluvannyuma lw'okumwesiga nga tulowooza nti muntu twamwesiga twamulaga buli kimu ekyaffe we twali tukitereka ono yatukuba buteba nejja byonna n'abibba wabula ono yaleeta banywanyi be ne bawamba enzizi kwe twali tusena amazzi n'ettaka kwe twali miranga emmere ne balyezza okwo kwennyini ku ttaka lyaffe kwe basinzidde okutunuza bannansi kali olyongo ng'enkoko ebiikira awali embwa Museveni abonyaabonyeza eggwanga omuli okulumya bannansi obwavu okubabbako ebintu byabwe okubawamba okubatulugunya okubooja paasi okubasalako ebitundu by'ekyama bepo n'abandi okubakkiriza eziramu Museveni alina mutabani we gw'asuubira okumusikira wabula bwe tumunoonyerezaako tugenze okukizuula ng'ono mutamiivu waddanga obusungu obw'ettumbiizi nakyemalira ayinza n'okubanga tawabulwa kumpi kwenkana kusinga kitaawe tumubuuzizza ekimutulugunyisa bannansi bakiraamu okukola maaso ng'enkoko enywa mu lwendo atuddamu nga bwabogoka era nga bwakinagguka nti tusinikire muli ebinnyo siffe twamuleeta tugenda kufa wabula tetwagala mutujje mize n'okutandika okutulowoolereza edda gwe twogerako ye Museveni byali maana omutuuze w'oku kyalondererwa ekisangibwa mu ggwanga erya Japan bannaffe mwebale kulaba binsanga wano TV yenze Mzee Musonso ndi naafu London tugenda gakomya wanaaga olwaleero tusisinkane mu paati ey'okusatu naye tetugaleserwakuba nti tubadde twagala laba batandise okukwata ku luggi baba bannaffe